Tetuli basonyiwa. Tetuli basonyiwa. Museveni na gavumenti y'amazima gennyini. One of them. Sagirinya towumula. Omuntu yenna anawandiika rest in peace. Mr. Update ajja kuba ankoze bobe nnyo. Maziga Miranga na Biwobe mu famire y'abadde omubaka wa Kawempe Muhammad Segirinya we twogerera mu kiseera kino nga zembuyaga ezikaza engoye katusuubire nti abaali bamwagaliza okufa mu kiseera kino mufunye essanyu lyammwe ng'emwali mumwagaliza okuva mu bulamu bw'ensi eno katusuubire nti Sebo Sheikh Umar ofunye essanyu era gy'oli eruzira osagambiza. Essanyu lyange lye nnina eri Segirinya ly'eryokulaba nga ntunulako mu ntaanayo nkuziikeko. Segirinya nsaba Allah atiize edduwa yange ndabe ku famire yo ng'otudde wali olambadde tokyasobola tokyalina ssuubi bikuzangulu famire yeefuna ekyokuyiga. Mbaanirizaako bassebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala. Olunaku olwaleero eggwanga likeeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'amawulire agasaculeetinze ku makya nti Muhammad Segirinya avudde mu bulamu bw'ensi eno. Then oluvannyuma ate ne batutegeeza nti akyali mulamu newankubadde abadde mu mbeera mbi etagambika. Mawulire gazzeemu okubeera nga gafuluma nga galaga nti ono avudde mu bulamu bw'ensi eno. Bingi ebitagenda kwerabirwa ku Segirinya, bingi ebigenda omujjukirwako. Kwegamba bw'ogamba ozannya amaloboozi ga Segirinya, buli ddoboozi ly'onookwatako lirina kye litegeeza. Naye katutunuulire enteekateeka efulumye ey'okumuziika bifo ki byagenda okubeeramu era nga His Excellency the President Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'abaako by'atugamba ku nteekateeka zino nga bwe zigenda okutambula. Munzikirize tusooke tufune enteekateeka nga bwe zigenda okubeera nga zitambula then nzije tusobole okubeera nga tweyongerayo. Bwe biti bwe bibadde banaagenda okuziika n'abalala. Pulezidenti abadde abirambulula katusooke tumuwulirize katono nnyo. Nyabo kitalo nnyo kitalo ddala bangi kumwe mawulire dda amawulire naye ndi wano kakasa amawulire ag'okufa kwa muganda waffe Honorable Muhammad Segirinya MP wa Kawempe North. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segirinya mwena abasinga mwalaba ebyetoolebwa kukwatibwa kwe kutulugunyizibwa oluvannyuma okufa kwe yakukulumanga yemulugunyanga ebiseera bingi naye kubanga yali musaazi bangi balowoozanga Segirinya yalinga mu kusaaga naye ffenna tulaba embeera gy'ayitamu yemaliza yemuse kitalo nnyo kitalo ddala. Ebyokuziika kwa Segirinya sofa biyimiridde bwe biti. Olwaleero tugenda kuma olumbe era tugenda mu kungubagira ku kitebe kyaffe kya National Unity Platform Makerere Kabule kutandika n'essaawa 10 enkya ku makya ssaawa 3 agenda kutwalibwa mu Parliament y'eggwanga asibwemu ekitiibwa ng'omubaka wa Parliament egye tunaava ensaawa ez'omutuntu ate bamusaalire omuzikiti Embogo tunaavaawo tugende mu maka ge Kasanga tijanaasula. Tujja kuvaayo tumutwale e Masaka era ng'agenda kuziikibwa ku lunaku olw'Essande e Masaka endagiriro ejja kuweebwaweebwa. Tukimanyi bulungi Segirinya abadde musajja Muisiraamu era nga assaamu nnyo eddiini y'ekitiibwa. Okusinziira ku byalaama ebyayogera ne famire ye n'okusinziira
okusaba kwa famire ye naddala ng'abaganda be abamu bali mitala w'amayanja nga basinga obungi batuuka ku lwamukaaga. Famire ye esabye obukulembeze bw'abasiraamu tukkirize tulindeko baganda be batuuke alyoke aziikibwe twetaddemu ekitiibwa. Kitalo nnyo, kitalo ddala abasebo ne bannyabo abawagizi ba Sseggirinya abamwagala ababadde akiikirira naffe bakulembeze banne. Mukama tusaba musaasire ebyo nebyamusobako mwoyo gwe abulamuze ekisa ebisigadde tunaba inalilayi wa inairayi. Okay. Bye bibadde ebigambo bya pulezidenti we, bye bibadde ebigambo by'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wakati mu konyolwa njagadde ne kino tukijjeyo. Newankubadde wabaddewo okubuzaabuzibwa, naye tukitegedde nti ekyakoleddwa okugamba nti nno abadde akyali mulamu babadde bagulayo akadde okubaako bye batereeza. Babadde bagulayo akadde okubaako ebitereezebwa. Akatambi kano batunnyonnyola oba oliawo lwaki abikiddwa mu mbikibwa efaanana bw'etyo. Bangi babadde beebuuza, ndabyeko ne mu komenti awo nga bagamba lwaki batulimba, lwaki batulimba, lwaki bagamba afudde ate lwaki kwegamba nga buli omu ali confused. Naye eno y'emu ku nsonga lwaki kibadde bwe kityo. Leero lwe batukakasiza nti afudde essaawa 4 era ne batwanjulira ku ssaawa zino 6 mu butongole olwa enkuŋŋaana z'abantu bagezezzaako okuganizinga empapula bitinga mubimanyi. Naye ekitalo nnyo Sseggirinya afudde era buli omu gy'ali kati tebikyaliko kubuuza nti nno kino nakiri. Njogedde nga namakula zaamu abadde abaliraanye ku woodi nga nange nina maama wange wiiki 3 ze tumaze naye wange. Okay, kale ensonga eyo kansuubire nti neetegeerekese bulungi era eri kiriya lwaki ekyo kikoleddwa. Sseggirinya abadde n'omuyambi mu woofiisi, omuyambi wa Muhammad Sseggirinya, era ebiseera ebisinga bwe babadde batambula yabadde ng'amubeera ku kido, bw'aba nga tatambudde naye ng'asigala waddukanye emirimu gya woofiisi. Alina by'atugambye ku Sseggirinya byenjagala oba oliawo tuwulireko by'atugambye ku Sseggirinya Muhammad. Katono nnyo tufune obubaka bwe then nzije waliwo obubaka obulala obuliwo obuzito bwenjagala owulirize mukwano gwange. Ono ye muyambi wa Sseggirinya. Okay. Nze olunaku lw'eggulo neebase essaawa zibadde 10 era nga twogera ku nsonga z'omubaka Muhammad Sseggirinya embeera gyali mu kituufu abadde wano amazeewo ebbanga naye mu kuva ewaka yantegeeza nti muganda wange nokuba tensembayo erabika nga ennemeredde. Ne mugamba nti guma era nantegeeza naye tutambuza ki nasooke embeere nga oba oliawo stabilizinga asobole okubeera tubadde n'enteekateeka ezimutwala ku Netherlands yasookera ddala okufuna obujjanjabi mu University Hospital Netherlands UMC, naye tekisobose ddala okutegeeza bannakawempe North nti kitalo nnyo, kitalo ddala. Mwebale kutuwa mukisa kubasaavinga, mwebale kugumiikiriza byonna. Tubuliye ku bulamu bwo obusembyeyo ekikeesezo abadde atya biki businze kuvaawa? Ekiro kye ekisembyeyo olunaku olwaleero sijja kugamba nti obuzibu businze kuva wano. Ffenna tubumanyi nti Honorable Sseggirinya abadde n'obuzibu bw'ekibumba, abadde n'ebizibu nga bwe mubimanyi. Obulamu bwe bwatandika okubeera nti oba oliawo bukyankalana ebbanga we yabeerera mu kkomera ery'emyaka oba oliawo ebikunukkiriza ku 2. So abadde kugamba yanafuwa naye era nga bw'omanyi nti omuntu alina kyakola ki kyaluubirira nga yeekaka. Era bwe twasembayo okwogera naye wano nga bamuleese yantegeeza nti singa Katonda aba oliawo ansobozesezza
nja kusobola bulungi nnyo obaolyawo okukomawo ate tutereeza ebyo bye twakola ki bye twasobodde kutereeza mu gundi eno era ng'alina enteeka abadde n'enteekateeka nnyingi nnyo bangi babadde bamwesunga tubadde n'enteekateeka ndowooza ale next month ayogereko eri gyemuli. Okay, kale kitalo nnyo embeera yakawolawola olw'ensonga nti ebigambo tebiwoomya nnakabululu tebinyuma naddala eri ekibiina kya National Unity Platform famire ya Ssegirinnya ab'emikwano n'ab'eŋŋanda kw'ossa n'abantu baakiikirira mu Kawempe ate n'abawagizi be okwetooloola ensi yonna kuba Ssegirinnya yasala n'ataba wa Kawempe yokka n'abeera ow'eggwanga lyonna oluvannyuma lw'okuleeta ambulance Kawempe n'agiwa n'ateekawo n'ey'eggwanga lyonna yali atumiza ebimotoka bya faya ng'aleese ekyekawempe ng'atumiza ekyekawempe atumiza n'ekyeggwanga lyonna awo we baamukwatira ebintu bingi ne bidobonkana gavumenti eddwaliro n'eriggala n'ebintu ebirala bingi olunaku olwaleero paalamenti ekulirwamu sipiika Anita Amongi evuddeyo ku nsonga ya Ssegirinnya okufa kwe era olunaku olw'enkya nga pulezidenti w'agambye wajja kubeerawo okumukubako eriiso evvannyuma mu paalamenti oba mu ssetteeserezo w'eggwanga bw'abadde akakkalabiza emirimu ng'aweereza bannansi. Paalamenti ebibaddeyo bye bino soke tulabe ekibadde mu paalamenti olunaku olwaleero embeera ebadde ya kinnyikaggobe ebadde yakawolawola katono nnyo tufune ebigambo bya sipiika n'ababaka. Okay. Information about this morning we got information about our brother Honorable Ssegirinnya who has been admitted in Rubaga Hospital. The information that we got was that he had passed on. However, upon consultation with the doctors are saying his organs have collapsed, but the heart is still on. So ethically, they cannot pronounce him dead. So we'll keep the house posted, but he's in a critical condition. And we will make sure that you're informed of whatever is taking place in the hospital. Honorable Lope is in the hospital, he's coming back, he will give us information. Honorable Member. Okay. Ebyo bibaddewo oluvannyuma lwa ssaga esooseewo sipiika bamutegeezezza era omuwulidde ng'agamba nti Honorable Rope gy'ali ku ddwaliro e Rubaga ajja kuba ng'atuwa ebinaaba bifudde sayidi zeeyo. Oluvannyuma lw'okutegeera nti afudde sipiika asindise omuntu ku ddwaliro okusobola okutunuulira ebintu nga bills enteekateeka y'okuziika paalamenti eneekwatawa so n'ebiringa ebyo. Embeera bwetyo bweri mu kiseera kino yakawolawola. Omu ku bannamateeka b'omugenzi amanyiddwa nga Ssaalongo Erias Lukwago Lord Mayor akukkulumidde gavumenti eno era agamba nti yesse Ssegirinnya gavumenti eno yesse Muhammad Ssegirinnya. Tutegeezeddwa nti abadde atwalibwa Netherland naye embeera temusobozesezza babadde baagala oba olyawo eddemukko mu nnomo bamutwale.
kubanga critical embeera gy'abaddemu abadde tasobola kuva ku byuma. Kale nno ne basalawo balindeko embeera ebengeetereera bamutwale afune obujjanjabi. Tekisobose. Erias Lukwago wakati mu nnyiike bino bye bigambo byategeezezza nga gavumenti bwesse Ssegirinnya. Bigambo bya Ssaalongo Erias Lukwago ate munnamateeka. Kitalo nnyo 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 nnyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitalo nnyo bigambo bituweddeko. Ssegirinnya agenze nabadde wano ennaku ntono nnyo emabega ne tubeera ne maama we ne mbeera n'abasawo okulaba kyekyokola ng'ali mu ICU. Naye njogera n'abasawo ebigambo bingi byesinza kuddamu akaseera kano. Nze gwe badde bakkiriza mu babadde bajja okugendayo mu ICU mulabeko tusalire wamu amagezi. Naye ebitengo ne binkwata ne bagamba ayogera tayogera, ategeera nti tategeera. Bagamba ali mu critical condition. Ne bagamba nti tusale amagezi nga tuli eno bweru naye sigenda kuyingira mu ICU. Essaawa eno wandibadde na mu kooti Dr. Kizza Besigye naye olw'omulwanyi munne embeera ne yeeyongera okudeterioratinga okubeera embi. Era mbadde ndi in touch n'abasawo okulaba kyekiyinza okukolebwa. Ne tulowoozaako okwongera omwevacuatinga addeyo bwagakaani naye nga tekikyasoboka era ng'ali mu ICU wano nga tekikyasoboka. Kati ne tulinda afunemu amaanyi era n'ensaba abasawo nti bw'aba afunyemu olungubanguba ng'asobola okwogera ng'asobola okutegeera nzije twogere naye tusale amagezi. Tekisobose. Ekisembayo Dr. Erias Namkuleka ogende wali naye nga kansala ku KCCA awadde naye nga sinnagenda ku kya kansala oba member wa parliament. Kisinga okunnuma nze looya we. Twamala ebbanga mu kooti nga bamuguddeko ebisanga ebijweteke ne bamumma beiru. Ne tulwana n'afuna beiru ne Alan Sewanyana ne baddamu ne bamukwatira ekigo mu mbeera enzibu ennyo nga bwe mwagiraba. Ssegirinnya n'atwalibwa Mulago. Twatuuka ku Mulago ng'ali ku mugo gwa Ntaana gwennyini. Abasawo ne bakola alipoota ez'enjawulo. Waliwo medical superintendent wa prisons yakola alipoota Kakorachi yakola alipoota n'agiwa ne speaker wa parliament n'abagamba bannange mukole kyonna ekisoboka mujje Ssegirinnya mukomera agende mu ddwaliro agenda bafiirako mu kkomera. Eripoota eyo musawo wa gavumenti naye era alipoota ne bagiziimuula. Tugenda okulwana okumaliriza okufuna beiru ku Ssegirinnya ng'obulamu bwe bukeeye okutandika okulwana malwaliro wuuyo agenze Nairobi wuuyo agenze Ruddawa ng'embeera etabusenga nga kibi nnyo. Ssegirinnya abadde mulwanyi. Ekirala ekinnume ennyo nti Ssegirinnya atobye n'obulamu buno. Ffenna obulamu buno Allah yabutukuteekera twekera tubweyagaliremu naye Ssegirinnya atobye n'obulamu okuviira ddala nga muto okubiyayitamu nga kansala okufuuka kansala n'okutuuka nga member wa parliament talina kyaganyoddwamu ye ng'omuntu mu kifo kya bwa member wa parliament naye ng'abeereddewo nnyo abantu. Ekyo kye tusinga okumujjukirako ebintu bibiri nti Ssegirinnya abadde mulwanyi alwanirira eggwanga lye eddembe ly'obuntu obwenkanya ate nga Ssegirinnya ayagaliza abantu abalala ayina omutima ogulumirirwa nga bw'alaba onaaboyaana ayina okutuukawo alabe kikyasobola okukola mu bunafu bwe mu busobozi bwe obutono. Mukama amuwummuze mirembe amuwe ekiwummulo eky'emirembe amusonyiwe byonna ebyamusobako. Alright, oyo ye Ssaalongo Erias Lukwago bw'atyo bw'agenze maaso n'okubeera ng'annyonnyola omubaka atazzikawo oba tagenda kuzzikawo. Omanyi ebivaawo tebyenkanankana. Ne bwe wajja omulungi naye wabeerawo oli nga teyenkanika ebyaddala. So kati Ssegirinnya kigenda kubeera kizibu nnyo okumuzzaawo ebyaddala. Ssegirinnya abadde mukwano gwa buli muntu, mukwano gw'abamawulire, omuntu eyeewaayo okukola ng'akolera ekitundu kye. Ssegirinnya
omuntu ayinza omwogerako obubi gw'oyinza okwewuunya. Anyway, tetubeera balungi oba tetuli perfect ffenna. Ne waakiri waliwo gw'olaba nga atobye okubaako by'akola kati ye Ssegirinnya. Ebyaddala Ssegirinnya atobye. Buli kimu ky'afunye mu bulamu akitobedde. Ebyobufuzi by'akoze yabijja mabega. Wuuyo mukuba amasimu ku marediyo, wuuyo azze mu kuzoganya, afuuse kansala. Wakati mu bantu obutamukkiririzaamu, wakati mu bantu okubeera nga tebamukkiririzaamu, yafuuka kyali kuva ku bwa kansala n'asala wuuyo paka mu palamenti y'eggwanga. Wumula mirembe Muhammad Ssegirinnya. Tugenda kubeera nga tubatuusaako ebimu ku ebyo bye tusuubira, bye tuzze tuwulira, n'ebyo ebiri mu ripooti y'abasawo bye bannyonnyodde ku Ssegirinnya, ebimuviiriddeko okubeera ng'ava mu bulamu bw'ensi eno. Of course bannyonnyodde ebyo, neffe twagala okgenda munda. Yatuuka atya okubeera nga bino abifuna bimutuukako? Awo wennyini we tugenda okubeera nga tujja twongere okubeera nga tukulambululira. Oli ku mukutu gwa DPTV Uganda, Sajjima ntuddewo okubeera nga mbaweereza emabega wa buli kimu ekigenda mu maaso ky'owulira ng'oggyeko eddoboozi lyange. Morgan yatambulira emabega eyo okulaba ng'ebifaananyi n'ebigenda mu maaso bitambulira ddala masavu. Kale tugenda beera nga tukomawo n'ebisingako wano. Mukama Katonda agira abankuumira.